Luka isura ya mukaga nje tuze tutambulira mu wiki eno yadenga tubale tufuna ebyawandiikibwa ebitali bimu ebirala bye tuzenga tugattako tusobola okujjayo omulamwa gwaffe leero lunaku lwa kuwona birwadde kama yeebazibwe abantu balwadde manyo gabaluma senyiga COVID luwe yansing dikide ka message na ngamba COVID atumala wenu kama yebazi ebifuba typhoid ate waliwo eyafuna ekiroto zewe ya chingamba ni ngamba tetaga kukuzanyisa nga omwoyo ogunafuya nga guzi erye kanisa ye Uganda seya New Revival Church yoka erye kanisa yachi ye Uganda naye wabula ng'abantu guba nafuya na birwadde olwala ekirwadde n'olowooza bannange lino linnyo linnyo abalikuula olaba oba linnyo ekirwadde bagenda oddikuula ogenda olaba tebu tonnawona wiiki bbiri ate awali erinnyo ne waddawo omusujja kakati awo kyetaagisaayo olugolokoka okulwala omubiri gulwala naye okulwala Katonda kwalingiza nako kama yeebazi okulwala Katonda kwalingiza nako usiku wangu nina mukwano gwange yali ayagala gulanju she's a prophetess na nkubire simu nange ne mugamba nalini na byenjagala okugula na ngamba nalinjagala gula nyumba omwoyo omutukuvu na ngamba nindeko waliwo ekigendo ogwa mu Uganda kiringa COVID oba lutalo oba COVID simanyi ye omwoyo omutukuvu ya ngamba soke nsevinga akasente kange oba abantu bagenda tunda ebintu byabwe rayisi enkeera waalwo waba wangamba nalabye omwoyo ogunafuya onze guli wangu oki angamba gujjira mu birwadde tenga ndi mu kasenyiga senyi nagayizaawo entangawuzi nenni nendyoka ngattako esaala kama yeebazi ebintu si byangu abantu balwadde pipa si kyotayinza na kukkiriza naye ekyawandiikibwa kyaffe ekya wiiki eno kusinziira nga bwe tubadde tuzze tutambula tusomeko olunyiriri olw'ekkumi n'omwenda lwokka n'ekibiina kyonna ne kisala amagezi okumukomako obukomi kubanga amaanyi gavanga mu ye ne gabawonya bonna ikako Bayibuli yo tusomya kigambo kyani kigambo kya Katonda kati tugenda kuwagala kiga mukama Bayibuli egamba kigambo kye takituma ne kiddayo nga ki kyerere abalwadde bateekwa owona mu linnya lya Yesu ekyetaaga na kuwoomya woomya okisuute suute okiteekemu obulingolingo ne woba tokitaddeemu
chima chema lirira okolachi okuonya ayi mukama wagala kigambo cho chikolechi kiwonye amanyi ga kuvangamu ga kugwamu no Yesu tagwesawo yebazibwe Yesu Yesu tagwesawo yaina programu ya kuwonya ya kuwonya muwala wa yairo bulwadde ato mukazo wechikuru kutonabako kumanyi aba agenda na ulira mubako ani ankuteko mpuli denga amanyi gonaga nsokolamu ati woba yairo yinzo okugwa mwesu Yesu abaye akagamba mpuli dankwata kwa amanyi naga nsokolamu ebagamba yairo omusajja muveeko kuba muwala wa afudde ato omusajja yakamala okugamba na amanyi bagakoze batya gamuvuddemu ana omwana kati yanazukira Yairo nebimugwako naye Yesu namugamba abo tobasaako mwoyo ugende Yesu takola ki tagwesaawo hey. Waliwo abadde okungamba bali ku live nabo bali ku Yesu bamutapingako bamukomako bali mu munyunyu takonze naffe tuzukuke naffe tumugutu kunyunyute amanyi Yesu tegamugwamu kama yebaziwe era lero twagala ya amanyi agawonya amanyi gamuvangamu ne gabawonya bonna yimuka tusoke tumukubire tendo oyinza na kuwonera mu tendo tendo praise omulwadde situka ategwa abasingano zina yangole tene stroke wanji yangu omukone ko gomanyide dalanti ye yetaga okutuwa stroke wa mukama yebazibu amanyi gavanga munda muiye ne gabawonya bonna abali awo chaba onyanga gemanyi agavanga mu mukama waffe Kristo Yesu era n'ekiro ky'olwa leero leka wabeewo okuwonyezebwa eri baganda baffe abali mawanga ge Bulaaya abali mu mawanga g'Abawarabu abali wane Uganda ab'oluganda mu church abalumizibwa obulwadde obutali bumu mukama amanyi leka gakuveemu gabeko begasisinka neyo jebali. Mulinyali ya mukama waffe Yesu. Haleluya. Hey. Na babadde ku pulani y'okulwala. Pulani y'okulwala efe. Mulinyali ya mukama waffe. Haleluya. Anyayo no tukulembera muko mutendo wa. Anti kati ya vintu kati vya atavusi. Ani atu kule embera mumu tendo. Tusembere tuvele na kumpi kumpiko. Kama robozi wetu naga sasa nyenyo. Oja kowa mangu. Atenga tuwa gala tukubile dale tendo. Lileto omwoyo omutukuvu ebya serious. I'm telling you. People sick. Abantu balwadde ebyaddala. Ate ekirwadde twakirabanga mwoyo gukola ki? Guno ogumalamu amaanyi abanoonyi ba mukama. Kakati basooke bawone n'abatannaba kulwala tebabirwalayo. Haleluya. Anyasu sokam. Eh.
aliku onu la inisingano totokutemu, na hitu wale tupate tukuhuli. Weku nkumule mangu nyo. Tuluwa ntuchi alinze solist. Agendo tuku. Aposto jangozi nilemu kama. Evangelist. Jangobu uke buke. Echirwadde chiduke. Omuchalo we chikuru kuto. O, singa ya kuwa mwotu lao. Bintu bino byandibadde bizibu. Papa kile. Kama mulungi. Haleluya. Nyimba zibuze. Umanyo mulabe nga alaba abantu bagenda kuona. Atekawo obuziyiza bwonna. Naye mukama mulungi. Bwe tukusonyi. Bwe tukusonyi. Twagala y'omutendereza ate nga jira manya ag'omwoyo omutukuvu. Bino ebintu si byakusaaga. Ate weetegeka akalulu k'obwa puliica kanaatera otandika ottambu. Unite watch. Bwe kaliggwako wajja okutukulembera wa. Hey. Olyoka otwebase naffe tukulabye. Era nnywa amafuta ng'okimanyi. Aye? Sembera neno. Ati mu maanyi. Banange, maanyi. Power. Twagala maanyi. Twagala ettende erigenda okussa wano Katonda. Bantu bawone ebirwadde. Chitibwa chiteri Katonda ye yawebwa obuyinza mu mawanga gonna. Chitibwa chiteri Katonda ye yawebwa obuyinza mu mawanga gonna. Wama ekitiibwa kiteri Katonda waffe eyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Omusawo ekitiibwa kiteri Katonda waffe eyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Chitiwa chiteri Katonda wafi yawewa uweza mumawanga gonna. Anangi chitiwa chiteri Katonda wafi ono ye yawewa uweza mumawanga gonna. Aleluya. Ekitiibwa kiteri Katonda waffe eyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Wama ekitiibwa kiteri Katonda waffe eyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna.
chitiwa chite ni katonda wafi Ya wewa uweza muma vanga vanga Echitiwa chite dikatonda wafi, yafewa oweza mumapanga bonta. Zizo, zizo. This
Sinza kumuleka Yesu alabirira obutambu bwange. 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 Genda mu maso kati ndake mabega chuka mumbizi asanga neiba omugambe Yesu akwetaga. Haleluya kati ndake mabega chuka mumbizi usange ya neiba omugambe Yesu akwetaga genda mu. Haleluya katita ke mabega chuka mumbereze osange yo neiba omukwate mungalo omugambe Yesu akwetaga banange Yesu akwetaga Yesu akwetaga ono Yesu akwetaga Yesu akwetaga. Buya inendo atagenda kuona.
Uonoona Omukono kwa mukama gore mukoleta Buri ainendo wanda genda kuona Goyeto omukono Nakati omukono kwa mukama gore mukoleta Buri ainendo wanda genda kuona Kare ogenda kuona Kubo mukono gore mukoleta Bana ngo genda kuona Kubo mukono kuri mukuita wano Bana ngo genda kuona Kubo mukono kuri mukuita Bana ngo genda kuona Kubo mukono kuri mukuita wano Kakacho genda kuona Kubo mukono kuri mukuita Bana ngo genda kuona Kuba mukono kuri mukuyiteno Bambyo genda kuona Kuba mukono kuri mukuyita Ogenda kuona Kuba mukono kuri mukuyita Wambo genda kuona Kuba mukono kuri mukuyita Wambo genda kuona Kuba mukono kuri mukuyita Kare agenda kuona Kuba mukono kuri mukuyita Agenda kuona Kuba mukono kuri mukuyiteno Ogenda kufuna Kuba mukono kuri mukuyita Ogenda kuona Kuba mukono kuri mukuyita Agenda kufuna Kuba mukono kuri mukuyita Ogenda kufuna Kuba mukono kuri mukuyita Agenda kufuna Kuba mukono kuri mukuyita Agenda kufuna Kuba mukono kuri mukuyita Agenda kuona Kuba mukono kuri mukuyita Kuba mukono kuri mukuyita Ogenda kuona Kuba mukono kuri mukuyita Ogenda kuona Kalo mukono kuri mukuyita wano Ogenda kuona Kuba mukono kuri mukuyita Ogenda kufuna Kuba mukono kuri mukuyiteno Wali Yesu wali Ono wali Wali Yesu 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 Wari Yesu wari wari Yesu wari ama wari tomo yeto munini wari Yesu wari wari Yesu wari wari Yesu wari wari Ono wari wari Yesu wari wari Yesu wari Yesu gatondo muni wari wari Yesu wari wari Yesu Yesu wari Ono wari wari Yesu wari wari Yesu kare wari Yesu wane no wayo banange wari Yesu are wano wari munyumba ye wari Yesu banange wari munyumba Yesu wari Yesu wari wari Yesu
Yesu wane nuware wari Yesu wane nuwayo mudiri wari Yesu banage wayo mudiri wari Yesu kare wane nuware mudomba wari Yesu wari Yesu wama muniri wano wari Yesu wari Yesu wari mu nyumba wari oyo yasubise kukura wari Yesu wafe wari wano wari oya yanukuzo muriro wari tumuike wano guke wamba wari wano wari oyo katonda weria wari wano wari munyumba wari tumuike munene wano wari oyo katondo musawo wari era yasubise kuwonya wari tumuyite omunene wano wari agwanira kitiibwa wari leka tukibuwe naffe katonda waffe wari kale wari wari Yesu wari wari Yesu wari tumuyite omunene wamba katimuyite Yesu nikwe mukwano gwange banange Yesu yegwe manyi gange Yesu yegwe muwonya wange munange Yesu omulwadde muyite muyite muwonya mugambe gwe muwonya wange mugambe omuwonya wange leka omulwadde muyite Yesu yegwe muwonya wange omulwadde muyite yegwe muwonya wange omulwadde yita Yesu gy'olyeyo yegwe muwonya wange kati muyite Yesu yegwe muwonya wange banange Yesu yegwe muwonya wange kati muyite Yesu yegwe muwonya wange banange Yesu yegwe muwonya wange kati muyite Yesu ori musawo wange muyite Yesu gwe musawo wange banange Yesu gwe musawo wange chogele Yesu yegwe musawo wange banange Yesu gwe musawo banange Yesu yegwe musawo wange kakati ni wewe baba ni wewe baba wana watuchikora kuyina gwe tuita awonya kakati ni wewe baba ni wewe baba bwana ni wewe Romo imusha katonda kore rekoro banange ni wewe baba ni wewe baba ni wewe ni wewe baba ni wewe banange ni wewe baba ni wewe baba
mukama Eriari byanema mukama wenkuita nobikola ni wewe baba ni wewe baba ni wewe ebirwaje byanuma ruri neke kanera binuma wewe mpise obiwonye baba ni wewe baba ni wewe Tobosi nenyogera ko sene kuyita munange ojo ponye ni wewe baba ni wewe omulwade chimbe oh banange ni wewe baba ni wewe baba tumuyite tumuyita kale ni wewe Ni wewe baba ni wewe ya ni wewe baba Yesu ni wewe wali wewe twanisha ono yawonya banange ne kukowo lane kuyita mukama okay okore byamanyi ni wewe baba wama Ebyali byanema zebwe kuyita munange nobikolera gwe ni wewe baba ni wewe baba ama Eye ntobozi lyo lyerigobana emisimu n'emisambwa n'ebirwadde ni wewe baba Yesu ni wewe banange ni wewe Kakati ni wewe baba Sifure ndobosi Tumuyitono katonda wafe Chogera mawanga gamanye Kakati chature Uganda emanye Ono ye katonda wafera Ngambye chature COVID amanye Ntono ye Yesu wafe Ngambye chature bintu bimanye Ntono ye musawo wafe Chature kansa biduke Ono ye katonda wafera Chature bikoro koto biduke Yatura ni wewe baba ni wewe baba Chature misuja jibure Kubanda ye katonda wafe Chature taifo idioyo abure Tuina katonda muwonya Chature misimu jiduke Wo mukama Yatura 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 Chature amawanga gamanye Ono ye katonda wafe Ebirwadde binabula olwaleero Fetuleshe katonda munene Sirimu anabula olwaleero Tuleshe katonda munene Typhoid anabula olwaleero Tuleshe katonda munene Senyiga anabula olwaleero Tuleshe katonda munene Infection zinabula olwaleero Tuleshe katonda munene Misuja zinabula olwaleero Malaria abula twina katonda Ebirwadde binabula luno Tuleshe katonda munene Ni wewe baba Tata webi amure mamu nange Yesu ya kuromu nene Abasa webi abare mamu nange Yesu ya kuromu nange Chature ala jesibure Tina katondo munene Chature
Yatura wama. Yatura. Yatura. Ori wakatonda wa Isirayiri yakwata dagoni no mutema ke mikono. Ori wakatonda wa Isirayiri yakwata dagoni no mutema ke mikono. Sebo. Ori wakatonda wa Isirayiri yakwata dagoni no mutema ke mikono na. Ori wakatonda wa Mukubire ndale ye yatema dagoni. Ori wakatonda wa Isirayiri yakwata dagoni no tema ebigere nabula. Ori wa munange ori wakatonda wa Isirayiri yakwata obwavu no yuza. Yuza. Wama banange ori wakatonda wa Isirayiri yakwata uziya no muzisa katonda wafu wama Yesu yakwata dagoni ono yakwata dagoni Yesu yakwata dagoni yakwata dagoni yakwata omusujja gw'enshimbu yakwata tayifoidi natema yakwata ka COVID namega natema emikono yakwata kisirimu nakitema natema yakwata kabotongo namutema Yesu atema emikono akwata ebirwadde ebyo natema Yesu namutema kemikono banange natema dagoni Yesu natema dagoni Yesu natema dagoni Yesu natema dagoni ono Yesu nasala dagoni banange nasala dagoni ono Yesu nasala dagoni ono Yesu nasala dagoni ono Yesu nasala dagoni wali weri wadde biri mukutemebwa olwaleero COVID yakulumba mutema kubanga Yesu yatema dagoni omusujja ogwo gwakulumba kaguteme kubanga Yesu yatema dagoni eyo kanse yakulumba kamuteme kubanga Yesu yatema dagoni byotegere byakulumba kabiteme kubanga Yesu yatema dagoni mugongo gukuluma Yesu kaguteme kubanga Yesu yatema dagoni omutwe gukuluma Yesu kaguteme kubanga yatema dagoni lumishibwa amaso Yesu kabiteme kubanga yatema dagoni omutwe gukuluma Yesu kabiteme kubanga yatema dagoni alumishibwa amanyo Yesu kabiteme kubanga yatema dagoni akawuka kamanyo Yesu kakateme kubanga yatema dagoni akawuka kamanyo Yesu kakasale kubanga yatema dagoni ono Yesu katukemera obwavu kubanga yatema dagoni okusoboka emikono kwa Yesu kakuteme kubanga yatema dagoni obulumi mu magoro omusajja kabuteme kubanga yatema dagoni kwata ku mugongo Yesu abiteme kubanga yatema dagoni ekifuba ekikuluma Yesu kakiteme kubanga yatema dagoni obwo obulumi obwo katonda wabutema
kubanga yatema tema jagoni ere kolo koto nabyo katonda kabiteme kubanga yatema tema jagoni wabu katonda kabuteme kubanga yatema tema jagoni ebigenge Yesu kabiteme kubanga yatema tema jagoni infection is Yesu kaziteme kubanga yatema tema jagoni eche chifube echo katonda kachuwone kubanga yatema tema jagoni oyo senyiga Yesu kamuteme kubanga yatema tema jagoni sindi komulire wa jagoni yatema tema jagoni Yesu yatema tema jagoni Yesu yatema tema jagoni ono musajja yatema tema jagoni ono musajja yatema tema jagoni Yesu yatema tema jagoni Yesu yatema tema jagoni Yesu yatema tema jagoni waliwe biwade Yesu yatema lero waliwe biwade Yesu yatema lero waliwe biwade Yesu yatema lero kandi ko kubake biwade byo musongera ko atani ko kuteme biwade biwade bya rishenkuri katone wapereka teme biwade bya rishenkuri eni sujo walero Yesu lekaje tene muri nyeri ya Kristo Yesu musujja kagufe eni sujo litambushu wesi lege Yesu kaje tene eni sujo litambushu wesi Yesu kaje tene eni sujo likwato bwa usha infection is ezibere kubase kaba kwe mirembe muri nyeri ya Kristo Yesu mwana wa Katonda mulamo njagalo walero ogolokokere ku moyo gwo gwendwadde omoyo gwendwadde Yesu ya guonya buonya ngata kubye mpiso njagalo ogolokokere gwo gwo moyo gwendwadde Bible egame nti Yesu amanyi ne gamufamu amanyi ne gamufamu wali wa amanyi agava mu Yesu ne gaba wonya bonna wali wa amanyi agava mu Katonda waffe ne gaba somolola bonna kati olwaleero morenye ya Yesu omwana wa Katonda omulamu aye empologoma ya Yuda amanyi ago gakyakolemu kwe gakofaamu omukyalo w'ekikulu kutonga awona ne muwala wa Yairo yasigaza mu ddoozi emosokesofa mu bafu olwaleero sifuddeyo kuba mekaba kutapinzeko ne bakunywa akamanyi gakyalemu agawonya endwadde zange gakyalemu agawonya alaje yange gakyalemu agawonya omusujja gw'abaganda bange gakyalemu agawonya ekifuba amanyi ne gamuvaamu ne gabawonya bonna olwaleero morenya lya Yesu jagala mpulireyo awona jagala mpulireyo awoba joresi agamba nti yawonye amanyi agali mu Yesu gatakauka akaluma amanyo amanyi agali mu Yesu ngambye gatakauka akali mu manyo akakauka akali manyogo manyo gakuluma buli kaseera gakuluma ogakula ekibuno obula kimalamo olwaleero mulinnya lya Yesu Yesu uyo leka sale sale akauka ako akabadde kali amanyago amanyogo Yesu katakauka Yesu katakauka akabadde kali amanyogo amanyo tegaddemo koloma kwata ku kibuno kyo gwawulire saleero ogwalumizibwa amanyo kwata ku kibuno kyo gamba mukama amanyo wakakauka kasale sale kasale sale Yesu atobuka obuli amanyo Yesu atobuka obuli amanyo kyajjanga kirwadde kumbe kyoyo kyagala kutta kyoyo kyagala kugonza kyoyo kyagala kunafuya kyoyo kyagala kunafuya faithiyo kikulyemu amanyo gonna oti okuddamu okuseka oti okuddamu okuwulira enjiri mu maanyi olwaleero ekyo ekirooto kye waloota ng'amanyo gonna gakuvuddemu waloota ekirooto ng'amanyo gonna gakunyenyeera waloota ekirooto ng'amanyo gonna gakuluma olina ekirooto kye walaba amanyo ne gayiika gonna ne gakuva mu kibuno okuva olwo akawuka k'amanyo ne kakuzinda
muri nyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu olwalero ngambye akawuka kamanyo kakuta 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 akawuka kamanyo akonkesibyeko tukatwera omuliro olwalero muli nyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu ekibonokyo mukama kakiteekemu amasanda agata akawuka amalusugo mukama kagateekemu amasanda agata akawuka akali amanyo muli nyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu amanyo akawuka akali amanyo kako kafa Yesu sara, Yesu sara, Yesu asara, akawuka kali amanyo, uyo Yesu ata, akawuka kali amanyo, kabadde kumanyogo, kakumazeke mirembe, osulate webase, osulokaba, akawuka kakufukidde akawuka, ekibono kikuluma, amanyo gakuluma, obulumi bukoma, Yesu uyo, awumuza, okuva mu bulumi, kakuwumuze, njogera nawe, aina omusujja aina senyiga lubyamira yakuzinda waliwo abalina ekifuba waliwo abalwadde covid nga babakebedde bamuyina naye mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu amaanyi gava mu Yesu olwaleero amaanyi gava mu Yesu amaanyi agawonya gaago gava mu Yesu gakusisinkana gy'oli gaaga amaanyi gava mu Yesu gaaga amaanyi agawonya gava mu Yesu gajja gy'oli mu linnya erya Yesu amaanyi ga Katonda gasisinkana abalwadde abalumizibwa emigongo abalumizibwa mu bifuba abalwa n'obugonvu abakooye mitwe gibalumaaluma senyiga abalumaaluma amagulu gabalumaaluma emikono gibaluma migongo gibabaluka mitwe gibabaluka bifuba bibaluma mu linnya erya Yesu buli omukwata wakuluma olwaleero ndagidde amaanyi agali mu Yesu okujja okuwonya amaanyi agava mu Yesu gaago amaanyi agava mu Yesu gaago gakusisinkana ku kitanda wewebase awowulira odi yeno amaanyi gaago gakuwonya gwali mu kifo kino sabanga okutta wakuluma sabanga okutta wakuluma sabanga okutta wakuluma amaanyi agawonya gakusisinkane olunaku olwaleero gwalumizibwa omutwe owulira ebikutambula mutwe waliwo ekyoyo ekyakuzinda kyakolomya omutwe buliwo ogenda osoma bayibuli omutwe ne gukoloma buliwo opanga osaba omutwe ne gukoloma olwaleero mu linnya erya Yesu ogwo omutwe gwa famire ogwo omutwe ogukoloma nga gwakika omutwe ogukoloma nga gwakitambo omutwe ogukoloma nga gwa misemo olwaleero mu linnya erya Yesu omutwe guwona waliwo olumizibwa omutwe waliwo woowulira ng'olinga agenda ogw'eddalo omutwe ne gukubaluka n'obanga agenda owungirira n'obanga agenda ogw'eddalo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu ndagidde omutwe ogw'okuwona gwogwo omutwe gw'oguwona gwogwo omutwe gw'oguwona gwogwo omutwe gw'oguwona ndagidde omutwe ogw'owona waliwo omutwe gw'egoloma gw'okubaluka n'obanga agenda ogw'eddalo owulira abagamba weeyambule owulira abagamba ofa owulira abagamba ozikirira mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu owaye obwo obulwadde bukuta healing service Bayibuli egambye amaanyi ne gava mu Yesu ne gabawonya bonna olwaleero saawa yakuwona it is a healing hour gwalumizibwa mu lubuto buliwo ogenda mu nsonga ekigalanga ne kikugunda mu lubuto n'owulira obulumi endira ne zikuluma mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu ekyo kikoma amaanyi agawonya gaago okuzisinkana we command the healing power to locate you wherever you are abali mawanga g'abawalabu
abali mawanga ge Bulaya, abali mu nsese njawulo, abasinzira America, nga muli ku service eno, abasinzira UK, abasinzira Sweden, abasinzira mu Europe, abasinzira masengeta ga America, ne mambuka ga America, abasinzira mu lukawu lwa Africa, abasinzira mu lukawu lwa Asia, muli nyerya Yesu, amanya gawonya, gava mu Yesu, gago gago gago, gago mu diro lyo, gawonya abaana bo, gawonya omwami wo, gawonya bosi wo, gakuwonya. Amanya gawonya, omutwe gukuluma, nowulira n'amaloboozi agakuwuma matugo, gakugamba weyambule, gakugamba buuka, gakugamba dduka. Olwalero mu linnya lya Yesu, ekyekitambo, ekyekitambo ekyo, ekikulumya omutwe, mu linnya lya Yesu, kikuta, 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 kikuta. Aga amaloboozi ag'abantu batategeera, amaloboozi g'abafu gave matugo, amaloboozi g'abafu gave matugo, ng'ambye amaloboozi g'abafu gave matugo, ng'ambye amaloboozi g'abafu gave matugo, gave matugo, gave matugo, mu linnya lya Yesu, omwana wa Katonda omulamu, omutwe gwe omulamu, oli soba, you have a sound in mind, ekyo ekikubobya omutwe chagala kutika, chagala kutemba, olwalero, mu linnya lya Yesu, laba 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 laba, laba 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 laba, tukitera omuliro, tukitera omuliro, tukitera omuliro, tukitera omuliro, mu linnya lya Yesu, omana, buli omusabanga okutta wakuluma, awakuluma woba okwata. Harumisibwa olubuto, gaga amaanyi gakuwonya. Harumisibwa amagumba, gaga amaanyi gakuwonya. Harumisibwa amaaso, gaga amaanyi gakuwonya. Harumisibwa amatu, gaga amaanyi gakuwonya. Harumisibwa mu nnyingo, gaga amaanyi gakuwonya. Mu linnya lya Yesu. Owaraje, oina sinuses, oina ekisema, oina skin rashes, oina araje zota tegera, bakugoba ku byokulya, ku lw'ebirwadde, mu linnya lya Yesu, waliwo amaanyi, agava mu Yesu, agamaanyi agava mu Yesu, ne gamponya lusazi, olwaleero, nange ngalagidde gajja gy'oli, gakuwonya lusa, gwa lusa gwe zeroma, bakugobye ku byokulya. Byonna olwaleero mu linnya lya Yesu amaanyi gaago agakuzaayo ku ttooke amaanyi gaago akuzaayo ku lumonde gaaga amaanyi akuzaayo ku bisiike amaanyi agawonya gaaga amaanyi ga Katonda amaanyi agawonya gatumye gajja gy'oli gawonya amagulu agakuluma muzeeyi kwata ku magoro alyeyo ng'amagolo gakuluma kwata ku magoro woba oyina w'oli omanyaga amagulu gwe galuma esaala gye musendekere esaala gye musendekere musabire esaala aye mukama tusabire abakitaffe abalumbibwa ekirwadde ky'amagoro bayibuli egambye amaanyi ne gakuvaamu ne gabawonya bonna totomya amaanyi agawonya eri bakitaffe eri bannyaffe bawona olwaleero abakutuka emigongo kiyunga olwaleero gweyamenyeka eggumba likwateko liyunge mu linnya lya Yesu eggumba ligatta eggumba ligatta eggumba ligatta eggumba ligatta eggumba lyo liyo lyeyunga amaanyi ne gamuvaamu ne gabawonya amaanyi ne gamuvaamu ne gabawonya amaanyi ne gamuvaamu ne gabawonya bonna gaago naawe gakuwonya gaago naawe gakuwonya gakuwonya ebirwadde eby'omwoyo gakuwonya ebirwadde ebisumbuwa omubiri gwo ebirwadde ebisumbuwa omubiri gwo amaanyi agawonya gaago amaanyi agawonya gakusisiikana amaanyi agawonya gakuloketinga
waliwe bikomo koroma ekibono chikomo koroma ekibono chikomo koroma wali warumisibwe ekibono ekibono chikomo koroma waliwe gobatade mu kagali amagomba gakutushe ungambe gayunge kakati mbagira omulinyeri ya Yesu waliwe gobatade mu kagali Bakaboni ezeke chichamo, spinal cord ezeke chichamo, more nyeri ayesho, evi evidemi abasawo, uno yesho viyakora, abagongo bafo, tubalagiro kusetoka, more nyeri ayesho, abarema, tubalagiro tambula, more nyeri ayesho, ababade bafude, amanya agazukiza, gago gaba sisinkana, Muri nyeri ya Yesu, omana wakatondwa mulamu, abadde bebase, amanyaga basetulayo ku bitanda, gago gabajjayo, muri nyeri ya Yesu, omana wakatondwa mulamu, wabeewo abafu, abazuukira leero, abantu bategeere, tuwaliyo amaanyi ga Katonda, ayi Mukama, olwaleero, owonya. Kubanga amanyi gavanga muye ne gabawonya bonna Luka esura ya mukaga onyiru wa 19 olwe tusomye Bible egamba atya tatuma kigambo kye ne kiddayo nga kyerere bwakyo toma kifukirira kifukirira akirabirira paka nga kituukirizwa omulimu ogwo gwennyini gwe yakituma olwaleero Ekigambo kya Katonda leka kituukirizibwe ekigambo kya Mukama leka kituukirizibwe muli nyeri ya Yesu omwana wa Katonda omulamu iringisa feshe gwalumbibwa emyoyo totomya amaanyi ga Katonda gakutakuluzeeko amaanyi g'emizimu tutumye amaanyi ga Katonda gakutakuluzeeko amaanyi g'emisambwa tutumye amaanyi ga Katonda gakutakuluzeeko omumulwala lwala naye nga sibirwadde myoyo egyo emyoyo egiyitira mu ndwadde kyagala kulemesa kola kyagala kulemesa kuzaala ekirwadde kikulumba nekiruma nabaana yo gwalina ekigalanga ojja kuzaala tulagira ekigalanga okufuluma mu nabaana yo tulagira ekigalanga ova mu lubuto lwo muli nnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tulagira abantu okuwona sisitemu z'abantu zirina obe nabo muli nnya lya Yesu yee owa sirimu imusa okukkiriza waliwo Yesu awonya bakugambye ogenda okugulu bakutemeko bakusanzeemu kansa kwata kugulu okwo kusobola owona owa Arusha kwata ku lubuto gamba Mukama zina Arusha siwona muli nnya lya Yesu omwana wa Katonda mulamu Mukama amaanyi ne gakuvaamu ne gabawonya bonna amaanyi ne gakuvaamu beerako abantu b'osabira beerako abantu b'osabira beerako abalwadde b'osabira sabira taata woyo mulwadde sirive tukuyimusa maaso ga Mukama tugambe ekizimbe ekyokuwona mangu yadde kyalongoseddwa naye tulagirwa ekiwundu ekyokukala embagirawo muli nnya lya Yesu abalina emisujja muwone abamayute gawona abebizimba biwona
sikini rashezi zibura luomulubura lusoro lukusense abarwana abarwadde ba measles abana abato abatafamu birwadde rwadde amanyi ga Yesu agamufangangamu gago gabawonya Bera kwa omuntu gwe weesibako. Ene sala ya chega irizi. Esala ya chega irizi. Wega iri na mukama abeka abantu bawonya. Wega iri na mukama abeka abantu bawonya. Ayi mukama tusabira abalwadde wona. Maria wona mulinyeria Yesu. Elijah wona mulinyeria Yesu. Sindika amanya gawonya. Eri abantu bomanya abalwadde. Wonya abalwadde be mulago. Abasawo kababulwe emirimu. Bible egamba nti abalevi basinza. Bakabona ne babulwe emirimu. Obanga bakabona babulwe emirimu. N'abasawo kisoboka olw'essaala eno abasawo b'emulago kababulwe emirimu ng'abalwadde bonna basibuddwa gayite yita amaanyi ye teri ndwadde gyatawonya Bayibuli egamba nti asonyiwe ebyonoono byaffe ate n'awonya n'endwadde zaffe ye Katonda waabo abalina omubiri waliwo ekiyinza okumulema awonya endwadde zonna kansa awona sukaali awona abasirimu bawona buli ayimusa okukkiriza owona abalumizibwa emitwe muwona abalumizibwa emigongo muwona abapuresha muwona owona empisa eyo gyeweekuba eya insulin owona empisa eyo gyeweekuba gw'omulwadde wa sukaali oyina empiso gyeweekuba buli lunaku omulwadde wa sirimu owona ebiweke ebya buli lunaku mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu wali wabawona omudagala entuluka zikala era zibula obubonero bw'emizimu obubika obubadde busindikiddwa okubika leka bwe buba bufa bakusindikidde ekiwuggulu kijja kikubike ekiwuggulu leka kyekiba kifa bakusindikidde kinnamunyi kijja kikubike olw'obulwadde obubadde bukuluma leka kyekiba kifa obunyenyenkulu obukabira w'olinga bukubika leka bwe buba bufa obulwadde tebugenda kutta tutumya amaanyi agawonya agava mu Yesu gakuwonye kuwona kuwona abalwadde b'amaaso baana bato bambala galubindi bw'amaaso gafudde ekyo ekibubi ekyagala bikka amaaso g'abantu kiba bikkukeko
Yesu ozibula amaaso. Wazibula agabatimayo. Abazibe b'amaaso balaba. Bakiggala bawulira. Bakasiru boogera. Abananaagira boogera. Mu linnya lya Yesu. Tutumye amaanyi agawonya. Okusisinkana abakulembeze abali ku bitanda. Abakulembeze abalwadde. Waliwo abaalumbiddwa edda COVID. Amaanyi agawonya kagabasisinkane. Waliwo abaalongoosebbwa. Leka enkindo zikale. Mu linnya lya Yesu. Tusazizzaamu ekiso. Eri abakyala ab'embuto abagenda ozzaala. Tugobye obulwadde lwadde eri mu bakyala abali embuto. Amaanyi agawonya. Kagabasisinkane. Amaanyi agawonya ge tuyise leero. Mukama tuyise amaanyi go agawonya. Abantu kabawone endwadde. Ogwo ogwoyo ogunnyogoza abantu. Ne gubamalamu amaanyi agasaba. Ne gubamalamu amaanyi aganoonya Mukama. Nga guyita mu birwadde. Mu linnya lya Yesu. Tuguteredde omuliro. Abalwadde bawona.